Mu linnya lya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Essaala Biikira Maaliya gy'ateesa mmula. Ayi Mariya kabaka wange mmange, nze neeyanjulira gy'oli nga sirina kyendekayo. Ate nkusingira omusingo gw'okwagala kwange, nkusingira leero amaaso gange, amatu gange, akamwa kange, omwoyo gwange, nange nkwekwasa nze n'omulamba. Ayi mmange omulungi, bw'olaba neerimbise ku ggwe, naawe nkuuma, nzibiranga omuddu wo owuwo ku bubwo. Bye tusoma mu kitabo kya Siraki, omutwe ogwa 35. Omukama ye mulamuzi atali musosoze w'abantu. Talaga kusosola mu bantu, mu kufiiriza omwavu, awuliriza okuwanjaga kw'oluuyi olulumiziddwa. Tanyooma kwaziira na kwa mulekwa, yadde okwa nnamwandu ng'alombojja emboozi ye. Omuntu aweereza Katonda n'omutima gwe gwonna alisiimibwa. Okusaba kwe kulitumbiira mu bire. Essaala y'omuntu omwetowaze efumita ebire okutuuka lw'etuuka. Takubagizika era tagenda kulekayo. Oyo ali waggulu ddala okutuuka lw'amulowoozaako. Yejjeereza ow'empisa ennungi naawe ensala. N'Omukama tagenda kulwa. Ebigambo by'Evvanjiri ekyo ky'ekigambo ky'Omukama. Katonda yeebale. Si Vvanjiri wabula ssomo lyaffe ebbereberye. Mbalamusaako nnyo nnyini ddala mikwano gyange mu linnya lya Mukama waffe era mulokozi waffe Yezu Kristu. Bannange mbeebaza ate ne mbibalizaako Omukama ffenna atutuusizza mu wiiki yaffe eno esembayo mu mwezi guno ogwa nnyaffe Biikira Maaliya. Katonda waffe wamma agulumizibwe era ettendo n'ekitiibwa bimuddire. Nga ngenda okubawa mu nyenye yaffe eya wiiki eno esemba mu mwezi, bannange nsaba ebigambo bino ebina. Ebigambo bino bye biba bitutambulira mu mitima gyaffe ffenna wiiki eno yonna nga twolekera okuggalawo omwezi guno olw'ekisa kya Katonda. Ebigambo bino bye bino ebina: okwekebera, okwenenya, okwezza obuggya ate n'okwebaza. Era mu oda nga mwe mbibaweeredde. Okwekebera, bw'omala okwekebera weenenye. Bw'olaba ng'olina ky'ozudde mu ggwe, bw'omala okwenenya wezze buggya, malirira okwezza obuggya. Ate bw'omala okwezza obuggya weebaze Katonda nti wakati mu kuba nti okoze ebyo byonna akyasigala ng'akuyita mwana era akyakukuumye. Njagala tugende okukuza Sande yaffe eno esemba mu mwezi eyanga 3 nga yesemba mu mwezi gwe wamma nga n'Omukama atwewuunya, nga twezzizza buggya, twetukuzizza, twerongoosezza, nga tuli bamalirivu okutandika omwezi omuggya mu maanyi ag'omwoyo n'omubiri. Nti nno wa mukisa nange okuba nti nno Sande eggalawo omwezi ate ge mazaalibwa gange. Ekyo nno nange nkyebaliza Omukama munnange. 30th October, it's my birthday. Nkyebaza Katonda kubanga ate nze olunaku lwange lusemberayo ddala ate olwo ntuggalawo omwezi gwa maama. Kale ekyo nno nakyo nkyebaza Katonda nenkyeyagaliramu. Sijja kubalinda olunaku olwo kutuuka okubasaba akalabo kange. Nze akalabo kange kankabasabire ddala kati. Mukama nnyambe mukajjukire ku Sande nga 3 aba basobodde bambi mukampe. Akalabo kange ke kano kensaba. Nsaba buli asobola ompeereyo ekitambiro kya mmisa. Ompeereyo ekitambiro kya mmisa. Ompeereyo ekitambiro kya mmisa. Bw'obanga tosobodde ekitambiro kya mmisa ompeeyo sapula ennamba. Father, nange kanneeyagalize. Nsaba ompeeyo ekitambiro kya mmisa. Bw'obanga tosobodde kumpeerayo ekitambiro kya mmisa, munnange mpaayo sapula ennamba. Ng'onsabira ebintu bino mukwano gwange ebisatu. Ekisooka, Omukama nnyongere ennyonta ey'okumwagala n'okumuweereza, kyekisooka. Ekyokubiri, ampe obuvumu obw'okumuyiggira emyoyo nkuyanja nga ngitwala mu ggulu. N'ekisembayo obwensinga bukomye, munnanga ntwalenga mu bwakabaka bwe.
neme kulonza netikke yangu mpalabanye pu anyingirizeewo eggulu byebintu ebisatu ebyensaba mikwano gyange ku birthday yange mukama nga akuyambye nojjukira munnange nkolerayo akantu ako sapule nadda misa ojoba onsabira oba tosobodde kunsabira kyambiro kya misa munnange ompeeyo sapule ngonsabira omukama ampe ebintu ebyo ebisatu olw'obuweereza bwe. Munyenye yaffe eya wiiki yeeno nti essaala yanyigirizibwa efumita ebire. Version endala egiyita essaala y'omwetowaze efumita ebire. The prayer of the humble pierces the clouds. Mikwano gyange obuntu bubiri obukulu obuvudde mu ssomero lye mbasomedde waggulu nga kwensinzidde bawa munyenye eyo. Munyenye zino nzibawa tufune direction ya wiiki. Bakadde banga ab'amagi munyenye yabatuusa ew'omwana azaaliddwa y'ensonga lwaki ngezaako kufuna abafunira munyenye zino buli wiiki ng'etandika. Mikwano gyange tutambulire ku munyenye eyo buli wiiki omwaka gwonna agenda okuggwako mujja kwewuunya Katonda bw'atutambuzza mu maanyi ag'omwoyo. Ensonga ebbiri eziri mu ssoma eryo nga zensaba tutunuulire ffenna mikwano gyange ezigenda okuzimba wiiki eno era nga ne munyenye yaffe kwevudde. Omukama awulira okwegayirira kw'oluuyi olunyigiriziddwa yeeyosooka. Eyokubiri, omuntu aweereza Katonda n'omutima gwe gwonna asiimibwa. Okusaba kwe kutumbiira mu bire. Mukwano gwange bw'oba gwanyigiriza abalala nga gwali ku luuyi olunyigiriza mu mbeera yonna ku mutendera gwonna, weekebere, weenenye, wezze bujja ate weebaze Katonda. Lwaki weebaza? Weebaze kubanga akuwadde omukisa okwetereeza. Akyakuwadde akakisa okwetereeza era leka kweyibaala nti Katonda nga tena kyakolawo. Akyakuwadde mukisa kwetereeza. Ngambye gwali ku luuyi olunyigiriza ku buli mbeera mu buli mutendera. Mukwano gwange bw'oba ye gwali ku ludda olwo esooka weekebere. Yensonga kinabawadde ebigambo ebyo ebina kuba bangi tuwaayo eyo. Twekebere, twenenye, twezze bujja tetwebaza Omukama olw'okutuwa omukisa ogw'okwetereeza. Kino nno nsaba tukikole mangu ddala mikwano gyange kubanga Katonda waffe tamala gapakukira nsonga naye waaviirayo okulabula. Katonda bw'olabanga avuddeyo okulabula. Ekyokubiri, Katonda bw'olabanga afulumizza ekigambo nti mpulidde okukaaba kw'abantu bange nga bwe yabyogera eri mu kitabo ky'amalama g'omutwe ogwokusatu olunyiriri olw'omusanvu, n'amala afulumya ekigambo nti mpulidde okulaajana, mpulidde okukaaba, mpulidde okwennyamira kw'abantu bange. Awo nno Falaawo otandikirawo okwekaabira. Omanya nti Musa ali mu kkubo asindikiddwa okujja okununula abantu ba Katonda okubajja mu buwambe, okubajja mu mikono gyo Falaawo. Ebigambo bitamala gabifulumya agumiikiriza n'agumiikiriza naye olabanga agambye nti mpulidde okukaaba kw'abantu bange. Nkugambye awo Falaawo otandikirawo okwekuba empi. Omanya nti Musa ali mu kkubo ajja. Ajjirako amaanyi agatali ga bwa muntu, amaanyi ga Katonda ng'asindikiddwa okununula abantu be okubajja mu buwambe. Ekyo ekisooka mikwano gyange kusinziira ku statement Katonda gy'akoze mu ssomo lyaffe lye mbasomedde mikwano gyaffe. Eryanga ly'essomo lyaffe bbereberi ery'olwaleero kwensinzidde okufuna munyenye eno egenda tutambuza mu wiiki mikwano gyange. Bannange embuulire bw'oba gwanyigirizibwa Mukama mugambe nti taata sinziira ku bigambo by'oyogedde mu kigambo ky'ekyolwaleero mu wiiki eno esemba. Nsabanga bw'osuubiza taata oyolese obwenkanya gye ndi kubanga ze mbeera zo taata. Mmaleko omwezi gwa maama guno mu maanyi ag'obuwanguzi. Mugambe nga tomwekwekeredde nti taata okimanyi nti nkwagala era nkuweereza n'omutima gwange gwonna kubanga gwagambye nti omuntu aweereza Katonda n'omutima gwe gwonna asiimibwa. Okusaba kwe kulitumbiira mu bire. Kitange gw'obyogedde. Nkusaba bambi mu wiiki eno esemba mwezi guno essaala yange etumbiire eyise n'emubire ekutuukeko. Bambi taata mala gannyanukula
okwebaza kwange okumalako omwezi guno kweyongeremu essanyu. Okwebaza kwange okw'omwezi guno kweyongeremu essanyu Mukama, nga mmalako omwezi nga nkola essaala ey'okusiima n'okwebaza n'okutendereza erinnya lyo olw'okumazaako omwezi Mukama, nkikole ng'ate mweyongeddemu ekirungo ky'essanyu olw'okunnyanukula Kitange. Taata omuyinza wa buli kantu, kkiriza mu wiiki eno esemba mu mwezi guno ogwa nnyaffe Biikira Maaliya ngolola emikono gyange eri abaana abo bonna abatambulidde mu kubeerawo okwo mu ssaala eno Taata. Njagala okusooka okwebaliza ddala Mukama ennyo olw'okuba nti omwezi guno nagwo otuwadde omukisa okuba nti tugutuuka ku ntikko. Mukama, erinnya lyo liweebwa ekitiibwa n'ettendo. Taata, nkwebaza obw'obulamu bwa buli ssekinnoomu awuliriza essaala eno Mukama, okw'okuba nti okyatuwadde omukisa okuba nti tukyali balamu. Taata, weebale nnyo, weebalire ddala. Taata, weebale nnyo, weebalire ddala. Embeera eno okulaba nti ennammega, embeera ze tuyitamu okuba nti zinatusaanyaawo Mukama, ebirwadde ebituluma okuba nti ebinatumegga tutwala magombe, kiraga bulaga Mukama nti otwagaza kajanja Mukama. Njagala okwebaza ku lwa famire z'abaana bo Kitange, njagala okwebaza ku lw'abakyala b'abaana bo, nkwebaze ku lw'abaami b'abaana bo, nkwebaze ku lw'abaana b'abaana bo Kitange, nkwebaze ku lw'emirimu gyabwe, nkwebaze ku lw'omukka buli omu gwassa gw'otuweera obwereere. Taata, weebale nnyo, weebalire ddala. Nkwebaza nti abaana bo batambula ku makya mu ttuntu n'akawungeezi, naye obateekako malayika wa abataassa obubenje. Batambulira mu mbeera ey'ebirwadde Mukama, naye obataasizza ebirwadde ebitambulira mu mpewo. Okyabakuumye Mukama, osenzibwe, ogulumizibwe, otenderezebwe, obwe ekitiibwa n'ettendo Mukama. Mukama, okulaba nti abaana bo bakyaziika bo tebannaziikibwa. Oh my God, okuba nti abaana bo bakyalimu abo abaziika, buli lunaku baziika naye tebannaziikibwa. Taata, weebale Mukama, weebale Kabaka, weebale. Nsaba okkirize Mukama mu wiiki eno esembayo Kitange, ate otuyimuse mu ngeri empya, otuviireyo ate mu ngeri empya Mukama, otuyiviireyo mu ngeri empya byonnibadde byesibye busimulukuka ate mu ngeri empya Mukama. Tumaleko mwezi guno, tumaleko wiiki eno esembayo mu maanyi ag'obujulizi obutabangawo mu byafaayo by'obulamu bwaffe Mukama. Tutandike omwezi ogujja mu maanyi, tutandike omwezi ogujja ate mu ssanyu, tutandike omwezi ogujja mu buwanguzi, tutandike omwezi ogujja mu bujulizi Mukama, obuyimusa era obugulumiza erinnya lyo gwe Taata wangala n'olamula emirembe n'emirembe. Amiina. Mikwano gyange Mukama abeere nammwe. Baana bange Omukama bawa omukisa mwenna, bambi abakuume. Omukama bamazeeko omwezi guno mu maanyi ag'obuwanguzi era abataase. Mu byonna bye mukola Katonda waffe oyo akyukire gye muli, bambi abawa emirembe. N'omukisa gwa Katonda omuyinza wa buli kantu, Paatiri ne Mwana ne Mwoyo Mutuukirivu bannange gubakkeko, gubakuume, gubataase kati n'ennaku zonna ez'obulamu bwammwe, keeping in mind that great things happen when God mixes with man. Mbaagaliza okumalako omwezi gwa Mama Biikira Maaliya mu maanyi ag'obuwanguzi, mu mwoyo ne mu mubiri.